mugoberezi waffe owa K-Lite tukwaniriza nnyo era nga tugenda okulaga ku bimu ku bintu bye tujja tukola nga K-Lite Construction and Electronic Services. K-Lite Construction company nzimbi ate era ng'ekola ne ku byamasannyalaze. Kati tuzze okulaga engeri gye tukolamu zi warehouse. Munnayuganda yenna ali eyo oba omuntu yenna ayandyetaaze okumukolera warehouse, nga warehouse etuukagana n'omutindo oba gy'ogenda okuteekamu factory nga naawe togenda kwevuma ogambe nti bankolera biki bino. Kati tutandise ne warehouse. Warehouse eno gye tugenda okukola ya kalina. Era warehouse yaffe ebifaananyi mabega nga muze mugiraba etambula. Tumaze okugisitula, tuli mu kuseera eky'okuteekako amabaati g'omu mabbali n'okugisereka waggulu. Warehouse yaffe eno tugenda giserekako waggulu, tugenda kuba tukozesa akaveera. Akaveera akafaako ke tugenda otuteekayo kaba kayamba obutayitamu bugumu. Obutayitamu bugumu kubeera ng'etambula. Gwe wenna ayagala okukola bizinesi, ayagala kukola factory, birime bya mmwanyi, ayagala kukola wootere kammaaliyo, jangu otutuukirire. K-Lite Construction tukuzimbire, tukolere warehouse naawe zijja okulaba nti otuukagana n'omutindo oguli ensi yonna, ate nga tusobola okugikola ekifo kitono ote n'ofunamu ekintu ekirungi. Kati ne warehouse gye tulina nga woogiraba, empagi ezo ezirimu nnyingi tugenda gikola nga ya kalina. Waggulu wabye nga bakolerayo zimasi, waliyo masini ezikola ne wansi nga waliyo banna factory. Kati munnayuganda yenna ali eyo ng'oyagala kukola bizinesi, olina mulimu gwa kuzimbira nnyumba yo, kuzimbira factory, kukolera ki? Tewandibuusiza maaso line kampuni yaffe eya K-Lite. Tolina gibuusa maaso, ye kampuni yokka esobola okukolera ekintu naawe ky'ojja okwewuunya mu butuufu ng'olaba ekintu nti kya njawulo ku lw'okuzimba ensi yaffe Uganda. So temutuvaamu, wenna wenna atwetaaza okutubuuza akusobola otugoberera ku mukutu gwaffe ogwa Facebook, K-Lite Construction and Electronic Services, page eyo n'ogoberera. Osobola okugenda ku TikTok eri K-Lite, then osobola n'otugoberera ku YouTube yo eri Wanji Edward, YouTube yaffe kwe tupostinga, ate era ne ku email yaffe eri K-Lite SMC Limited, ye company abayagala okuyitako. So tulaga omulimu gwaffe nga ezo mashini zaffe za K-Lite okukozesa kitegeeza ekintu kyetukola twakyetegekera, ekintu kyetukola kiwadde akadde, kitegeeza kibi tulina okubuusa oba mubina waaka omulimu gwaffe, kitegeeza amabaati n'okusereka sayiti yaffe gye tubadde tuzimba. So tekikugaana kuyitawo naawe foto yaffe tukokoteyo bagiwagala mashini